Ayaya, story esobodde okuba ate nga etrending akadde kano ya mutabani wa Bobi Wine. Ayayayaya, bangi nnyo basobodde okuba ate nga bagyogerako ne bagamba nti mutabani wa Bobi Wine ki kyatukoze olunaku lwajja akawungeezi. Yasobodde okuba ate nga waliwo akatambi akasobodde okuba ate kafulumidde ku mitimbagano era kasaasaanye akadde kano. Yemboozi eyeebuuzibwa ki ekitambula mu maaso? Mutabani wa Bobi Wine gwe bayita Solomon Kampala, ogattako n'erinnya Kyagulanyi, Nyanzise, gonna mannya ge. Omukulu oyo mutabani wa Bobi Wine ali myaka nga 16. Olunaku olwajja esobodde okuba ate waliwo akatambi akafulumye ka vidiyo nga mutabani wa Bobi Wine oyo alina ebintu ng'alinga anywa. Abawo ne basobola okuba ate bagamba nti oba omutabani anywa enjaga oba anywa kasigala. Wabula maama w'omwana ono asobodde okuba ate nga avuddeyo amakya g'olunaku olwaliro n'abategeeza nti bonna bangi nnyo basobodde okuba ate babiteeka ku mutabani we nti anywa shisha, anywa enjaga, anywa biki, naye abategeeza nti mutabani we yabadde yakafuna essimu empya iPhone, era nga waliwo ze app empya ezasobodde okuba ate nga ze bafunye. Waliwo oyo app eyasobodde okuba ate bagitaddeko gye mulaba nga omukulu oyo alinga anywa enjaga. Maama we asobodde okuba ate nga awolerezza omwana mu mbeera nga bwesobodde okuba ate nga etambula. Oba ogenza ku mitimbagano egy'enjawulo, ogamba YouTube, Facebook, yonna basobodde okuba ate nga beebuuza mutabani wa Bobi Wine naye anywa enjaga. Awo nno maama omukyala gwe bayita Babi asobodde okuba ate nga bategeeza wano mu famire tekisobola kuba ate nga weekiri era tekibangawo, era omwana wange basobodde okuba ate nga mbakuza mu mpisa. Aboogera ebyo byonna bayinza okuba tebaagaliza famire ya Bobi Wine kubanga etambuza akadde kano kyebabadde batuuseeko olw'embeera nti bangi nnyo abayinza okuba ate nga bagattagatta ebintu byonna, naye nga ye Babi asobodde okuba ate nga omwana amuwolereza n'ategeeza tekisoboka wadde n'akamu. Abalina ku iPhone basobodde okuba ate nga mbuuzaako, basobodde okuba ate bantegeeza nti abamu badde tebagimanyiiko eyo eyo app esobola okuba ate ng'ereeta oba gye bayita nga vapor, kuba waliwo kye bayita vapor ne smoking. Kati woba olabye akatambi akamutabani wa Bobi Wine, waliwo omukka oguva mu kamwa ke naye nga tolaba ki kyabasoose kunywa, oba anywedde ku njaga oba anywedde ku ki oba sitiiki yonna. Kati yemboozi eyo abantu beebuuza ye yabadde akutte mukono ki okuba ate nga vapor evaamu oba smoke. Bw'oba nga tonasmokinga ebeera vapor. Kati mu mbeera eyo abamu bagamba nti oba shisha oba kayaga, wabula omukyala gwe bayita Babi abategeezezza embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula. Abasinga okukompuleyininga be balina obusimu bwa katooki obwakabiriti, naye nga balina ku ssimu za iPhone embeera bo bagirabanga bwetambula ebya bulijjo mu iPhone. Bategeezezza mu mbeera eyo nga bwesobodde okuba ate nga etambula. Ogenda kuba ate nga owulyako emboozi ezo zonna, naye nga agavudde emagera amatuufu geego nno ategeezezza nti omwana yabadde agezesa simu ye empya eya iPhone, ezimu ku ssimu ez'ebbeeyi akadde kano eziri mu ggwanga. Yembeera bwetambula.